Yes, ku PROJOURN Media ate kyaddaaki yo International Community evuddeyo ku kikolwa eky'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni kwotadde ate ne gavumenti essaawa zino abavuddeyo ne bataminatinga contract eya United Nations Human Rights mu ggwanga erya Uganda okubanga ate emirimu gyayo girekeddawo okuddamu okuoperatinga mu ggwanga erya Uganda oba okulabalaba ensonga zonna ez'okutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda. United Nations Human Rights Commission kadde kakiiko era nga nako kayambako ate human rights ya wano ejjuddemu enguzi okubanga ate batunuulira ensonga ez'enjawulo ez'okutulugunya abantu omuli okuwamba nga bawambisa drone kwotadde ate n'okubaako engeri gye batulugunyamu abantu naddala ebyaliwo mu kalulu akabbiri abiri mu gumu. Era mu mbeera eyo abakulu aba international community bavuddeyo ne balabira ddala nga ekituufu kiri nti demokrasi mu ggwanga erya Uganda takyalimu oluvannyuma nti waliwo ne NGO emu ate eyavaayo nebanga nayo baagigoba mu ggwanga erya Uganda gye bayita DGF era nga NGO eno ye yali efandinga demokrasi mu ggwanga lino erya Uganda naye abakulu baagigoba gavumenti ya Tibwabura yagigoba. So bino byonna biragira ddala nti ayina emizeeje oba emirimu gye n'amagye bye baagala okukola nga teri abakuba ku mukono olw'ensonga nti buli ebikolebwa nga bityoboola eddembe ly'omuntu ate biba bitegerekekwa ensi yonna. Kyovola ne Facebook baagezaako okuba nga bagiwera era nga n'essaawa zino mu Uganda kigambibwa okuba nti bagiwera yadde abantu ab'enjawulo bakozesa VPN gye accessinga. So nsonga nyingi abakulu ze batunuulidde mu international community era bagezaako discussinga bafune permanent solution ku nsonga eno kubanga bonna abavumirira Tibwabura agenda abejjako agenda era abajjawo. So bwe bagamba ekikolwa ekyo tebagenda kukkiriziganya nakyo era bagenda teesa ne headquarters enkulu eza United Nations Human Rights wali mu Geneva babeeko ne conclusion gye bagenda okuwa mu ripooti. Likinga, commentinga, era subscribinga wano ku PROJOURN Media.